tulisobolera ddala okuyimirirawo bwe tuba n'obukulembeze obulungi sente World Bank zetuwa nyingi nnyo zandituyambye naye amazima amatuufu tezituyamba zitya. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'abadde ku Radio Simba Empologoma y'eddembe avuddeyo n'atangaza ensonga ze zibadde zimutambuza amawanga gonna n'agamba nti okuva lwe yazimalirizza atuuse okukomawo ewaka alwanire ku gulaawundi. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu agamba nti amalirizza emirimu gye gyamutwala mu ggwanga ery' America era ensonga ezimu ku zamutwala mu America abadde yagenda okulangira abazungu okwenyigiranga mu kittabantu bannayuganda mu ngeri y'obugenderevu. N'agamba nti oluvannyuma lw'okumaliriza ensonga ezo era bavuddeyo nga bakkaanyiza bulungi nti tebagenda kuddamu kukolagana na Mwami Museveni era nga bavumirira ebikolwa byabadde akola ku bannayuganda ne bakakasa nti ensimbi ezibadde zimuweebwa bo babadde balowooza nti zikulaakulanya ggwanga Uganda nga tebakifunangako nti nno ssente ezo ziyamba famire emu. Kyagulanyi Ssentamu akakasizza n'agamba nti abazungu bakakasizza obutaddamu wadde nusu ekikumi okutuusa nga bamaze okwekkaanya ensimbi ze babadde bamuwa biki bye zikoze. World Bank eteeka ssente mu byenjigiriza. Tokimanyi nti abasomesa bali ku strike olw'obutasasulwa? World Bank eyiwa omusimbi mu byenzijanjaba mu by'obulamu. Amalwaliro gaffe galimu eddagala, abasawo baffe basasulwa. Naye oyimirira n'okusimba olaba zikonvoyi eziyitawo oyanika Mungu yagenze oyo mutabani wa Museveni yagenze buli omu olaba konvoyi eyitawo eryo ddwaliro ddamba lwayitawo eyo konvoyi namba. Museveni akozesa biliyoni bbiri emiliyoni enkumi bbiri buli lunaku ne lwasiiba nga yeebasa otulooto faba w'omusolo tutusasulira era ssente zaffe ez'omusolo bwe ziggwawo nga bazijja mu World Bank kubanga bazijja bazeewola mu linnya lyaffe. So zibbibwa bubbibwa singa tuyina priorities zaffe oba priority kigambo ki mu Luganda ebisoosowazibwa singa tusoosowaza ebintu ebijjo n'abannayuganda sente nyingi nnyo kuba munange sente zaffe zigendera mu administration lwaki tuyina ba MP abasukka mu 15 lwaki tuyina ba minister abasukka 8 oboti yaino ba 15 ensimbi ezo abadde azisabayo mu linnya ery'okulaakulanya ebyobulimi mu ggwanga Uganda, okulaakulanya ebyobulamu mu ggwanga Uganda awamu n'ebyenjigiriza. Naye bwe weetegereza ennyo ebyobulimi by'omu Uganda tewali bya bulimi bye batumbudde nti babyongeddemu ensimbi. Okuweetegereza ebyenjigiriza tewali masomero galabikako nti gasobola okusomesa omwana w'eggwanga Uganda n'agaabwe yennyini nnyini gakuŋŋaanya ensimbi mpitirivu ennyo kuzijja ku bazadde ng'abasobola okuweererayo abaana baabwe era baba batono ddala. Bw'otuuka mu malwaliro ate eyo gujabagira kubanga ne panado yennyini bamukuguza buguza nga tewakyali ddwaliro lya gavumenti ly'olowooza nti omuntu asobola okuddukirayo okwejjanjabira ku bwereere. Ono afulumizza road map ku bagenda okutambulira mu ggwanga Uganda agamba nti agera kuddamu okutalaaga eggwanga Uganda nga bwe yabadde bwe yakikolanga olubereberye ng'agamba nti enteekateeka zonna ziwedde ng'agenda kutandika ku lunaku olw'emmande ng'ennaku z'omwezi 28 era ng'asookedde embalala wagenda okusinziira atalaaga eggwanga Uganda lyonna. Ono asinzidde wano n'alabula ab'ebyokwerinda nti tebagezaako okutaataganya entambula ze kubanga kyakola kiri wansi w'amateeka. Bw'abanga ekibiina kya NUP kyawandiisibwa mu mateeka ne kikkirizibwa okutambuza emirimu gyakyo kitegeeza nti kyeteefuteefu okutambula okutuuka ku bannayuganda bonna okulaba nga babunyisa enjiri yaabwe era n'olwekyo tebagezaako okumwekiika kubanga naye ayina ekiddako. Tebagenda kusirika busirisi nga poliisi erinnyirira eddembe lyabwe kyokka ng'ereka NRM ne batambula ne bakuba enkuŋŋaana nga bo tebagambwako. Ffe tetutambulira ku road map ya mwami byabakama. Road map ye ya NRM wamwami byabakama akolera NRM newankubadde tukozesa buli opportunity nga n'okulondamu okutadde okugezaako okugalvanizinga n'okumobilizinga abantu baffe naye tetutambulira road map ya mwami byabakama. Nkujukize nti olwaleero ntongoza program ey'okutabaala eggwanga lyonna ffe nga ba NUP nga tuwagala abantu baffe tubasisimula tubazuukusa twagala bazuukuke era ino tugiyitanga wake up call okwetoola eggwanga lyonna lyonna nga tuwungira obbaggula amaaso kuba bannayuganda bye bagenda okwetaasa si mwami byabakama si politician yenna.
neba na Uganda angapo. Nete bagenda kwetasa ngati tufunye mukisa ogena nabo. Of course, badenga watulemesa okutambula. Wao mtabani wa Museveni atambula mu bumenyi bwa mateeka. Kuba musirikale ali mu savinga mu mateeka gafu musirikale takirizibwa kwe ya. Takirizibwa kwenyigira byafuze biri partisan. Neyo zingo mulaba. Ekyasi bya tumukunde, ekyasi bya balala bonna bonna ye bamuwabo wibu kumi. Na hiyo yenkola ya family rule. Katife, family ya Museveni, diya wambe siya pepaka nga tuweta kurudeko. Nete tugenda kutambuli ya roadmap ya mambi ya bakama, tuina roadmap ya fe. Kunsonga zo kweru maruma mchibina cha NUP, chagula nyi senta mwaga mante yo kweru maruma takusobola kubula mu. Kubanga buli muntu aina ndowooza yengo muntu. Tewali muntu alowooleza kibiina era abeeru maruma, bebe emitima eminafu. Bwe bawulira nga beetaaga ensimbi, nga bagenda basisinkana Museveni nga bamugamba tuweeze otuwadde ffe tugende twabuluzeemu NUP. Naye akakasizza nti abalowooza nti basobola okwabuluzaamu NUP abakulembeze b'ekibiina bakyali banywevu. Tebasobola kugula mitima gyabwe wabula okuggyako bo okulya ensimbi za Museveni naye ne bawunzika nga tebalina kye bamuyambye. Ku nsonga ez'okusanyawo ekibiina kya FDC, His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu azoogeddeko n'asaasira nnyo abo abakoseddwa olw'ekibiina kyabwe okulaba nti kisaanawo nga babadde ku mazima n'obwenkanya. Wabula ate n'alumiriza bannakigwanyiza abaagala okulyamu ensimbi omuli bannandala mafaabi nti bano bamaze ebbanga eriwerako nga babeekubako beegatte babeere omuntu omu basooke bagyewo ekizibu kya Uganda kubanga ekizibu kya Uganda ye Museveni. Naye bano babadde baagaana olw'ensonga y'okuba nti bo banoonya okulyamu obuli mu kibiina kya FDC. Naawe ebyokulabirako nti bwetyo UPC bwe yatandika mu kwerumaaluma era okukakana ng'akenaagitunze mu nsawo za Museveni. DP bwe yatandika okwerumaaluma okukakana nga naye Museveni agitutte era banna DP abasinga obungi bali mu bbanga tebakyalina kibiina kwe bayimiridde. Ng'oggyeeko abo abaasiba omutima ne basalawo ne beegatta ku NUP kati abasigadde beebuuza batandikire wa kubanga kituufu DP yaggwawo dda. N'akakasa nti NUP baagala okugitwala naye tebasobola kugitwala singa abantu abagikulira banaaba banyweredde ku mazima n'obwenkanya. Era n'abo basuubira nti banaagenda ne batwalibwa Museveni ajja kuba atutte bo ng'abantu naye tasobola kutwala kibiina kya NUP n'alowooza nti asuubira okukisaanyaawo. Mulimu temubula bantu baseringa out nja kutandikira mabega ngambe nti Museveni ebadde enkola ye okugezaako okugula oba okompromisinga abakulembeze mbibiina eb'enjawulo yatandikira ku UPC n'agigula ku Akena bwatyo weyagisaanyaawo. Nadda ku DP Mao n'agimuguza abaali aba DP bangi nnyo baasigala bayaga wavamu ne batwegatta nako. Kati yaze ku FDC olabe bigenda maaso FDC. Of course naffe agezaako nnyo. Ye ffe main target kuba ffe tumulumye mutwe. Newankubadde ffe abakulembeze tuli solid. Naye tabulwayo bammeeme nafu batwaha kagabo bagime Lwanga n'abalala abo tebatuyigula tama kubanga ngera bannayuganda bangi bwe baze balaba nti waliwo bannabyabufuzi abajja okutwewogomamu nga bo banoonya bwe bakolera ssente banoonya bwe batuukira mu bifo ebyo. Tugenda tuyiga buli nnaku oli andimbuza nti tuteekateeka bakola tutya nga ffe tetunaba kwepronouncinga nga tetunaba kubaako kye tubakola baziramu okukyogera simba nti abo bakina jime Lwanga abo bakina akagabo mwe mubalinako obuyinza kubanga mwe mwabateeka mu kifo ekyo kye balimu. So mwe nga mwe mulina bingi nnyo mwe ekibonerezo ekisinga kwe kubakwasa abantu kubanga mwe musobola kukola bingi nnyo musobola obbaboola ne mbeegobako wakati wafuuka kivi babatunda abaana bangi abali mu makomera olw'okuwagira abantu abo abaana bangi abaatemulwa olw'okuwagira abantu abo ekitono kye baali basobola okukola kwe kuyimirirawo ku kigambo kyabwe ne balwanirira eddembe ly'abantu abo abali mu makomera abaasibwa ku lwabwe abo abattibwa ku lwabwe etuuka mu Uganda eyagaza buli omu gye lyeyagaliramu naye bo balowooza ku mbuto zaabwe si ku myoyo gyabwe. Myoyo gyabwe baagitonda basobole okukosa embuto zaabwe abo baakagabo bajime Lwanga nabakwasa mmwe abantu mubalinako buli kika kya buyinza. Ffe ng'ekibiina naffe tulina ansa yaabwe mu kiseera ekituufu. But for now tetunafuna budde bwabwe tukyafokasinze ku mukama waabwe kuba Museveni ayagala nnyo batudaivatingire kwabo abatalina mulama fo mulama ogutumanyi weguli ebiri kumulira
ngechi bina cha national youth party mutunulide mutya ebiranye eri mu kibina kye kwali lowozezza nti musobola okwataganira awamu kiki kyekiraga mu maaso ngechi bina cha national youth party ekyo kikulaga nti tekyakatandika Museveni yayogera mu 2016 n'agamba nti we zinaatuukira 2021 tewajja kuba opposition mu Uganda zinali sinajja naye oba oliawo ekiseera ekyo yali amaze okukutula ddiiru ne opposition yaliwo ebiseera ebyo laba bwe zireeta Kyagulanyi laba bwe zireeta ababanda nebimusobera kanaatandika kusasula ebibiina ebimu kulwanyisa NUP kikwewunyisa lwaki twafubanga nnyo okwatagana ne baganda abafa ba FDC nengero bawulira nga bone bwe mba muli mu kunyumya ne besije kuba Dr. Besije twakwatagananga nnyo nga bwe nagambanga abange banange tukwatagane ne besije nga gamba abe banange tukwatagane naye nga tebali bo befula abatalaba mugaso mukwatagana nga newunya abantu abakulu be tukuze tulaba be opposition nga mbasubira okukiraba very easily nti fena tuli basibe tulina kwegata ne twetaasa kati kumanya abaganda tugamba eryokanga netonya nitula nensisira zizi nkanya nyoyo nukube itonye ina netikulo busulia nitula vichitufu echili munda na ye echo techija tulo vire na ngenda maso kutegeza baganda bafaba FDC abo abachari kumulama timuna ange tuba sasira obubuyo watu gude mchimina cha mwe abaganda baga matiguo cha njwe mu na itu imiria wa muna mwe ina tulivete gifokola gana na mwe zikanya ne Dr. Besigye ya gambie twagala nnyo okulagana naawe n'okulagana ne baganda abafa aba FDC abaDP n'abali mu bibiina ebirala abali ku mulamwa tosobola kugula myoyo gy'abantu ne bw'ogula ebibiina byonna n'obimalawo nga nekya NUP bwe kimu ekimu waliwo kye bayita people power fe twasooka kubeera people power nga tetunabeera NUP so much as tulina ebibiina byaffe bino fe NUP twagitandika ebula emyezi egi ebiri okutuuka mu kulonda abantu ne bajiwagira kitegeeza abantu basobola okuwagira omuntu yenna oba ekintu kyonna ekiri ku mulamwa temutiisibwa tiisibwa ne bakera ku makya ebibiina ne babiwandukulula ne bakera ku makya ne Museveni n'akola buli kavuyo tagenda kugula mwoyo kw'abantu osobola okugula abana abakulembeza abamu naye munnange tekigenda ogenda kuwa abantu sente ogenda kugula abakulembeze bameka eddagala libeere malwaliro oba abantu bafune eddembe lyabwe oba abasomesa bafune emisaala oba abasawo bongezebwa emisaala so tuyina kutereeza byakyama toyina sente zoyina kuwa zogenda kuwa mukulembeze osobola okulaba mawo n'obamalawo osobola okulaba akena n'obamalawo osobola okulaba FDC n'obamalawo naye tosobola kukyusa desire y'abantu kuyayana kw'abantu okwagala enkyukakyuka so tuyimirira nammwe mwenamwe bakulembeze bannaffe oba ova mu kibiina ki kasita obanga oli ku mulama gwakuggyako nakyemalira Museveni ne famire ye abatwamba ne bafufugaza eggwanga lyaffe ne balinyagulula awobeera mukwano gwaffe ate ne bw'obanga oweyita wa NUP naye ng'okolagana ne nakyemalira oli mulabe wa ggwanga so tetunulira mu kibiina mbu olw'okubona ali mu kibiina kyange ye mutuufu nnyo olw'okubona ate ali mu kibiina kyange si mutuufu nnyo no abantu tubalabira ku bikolwa byabwe